Baramusizako yonaje musinziro kubanga mugoberera. Ze salina sif mwashuze mutya muri mutya muje baleke ja lero. Kakati gentu senago Pastor Aloysius Bujingo avumiridde nnyo Pastor Jackson Senyonga nagamba mutufu ne bintu byakola si bya kyaki akolera atya mutamanu wembaga yakawumbi nga abakozi be tabasasula abakola ku TV ne radio. Ate ye Pastor Sempa nagenda maso n'okubanga agamba nti Lwasa Emmanuel ono omugagga we Masaka yetaaga mbooko yetaaga kuteeka mu kakiiko akakwasisa empisa n'akanga vuluwa olw'ebyo ebikolwa byagenze maso n'okubanga ate empozi alabikiramu ebyobufaananyi ng'ali bute ne mu video obwagenze maso n'okubanga bufuluma. Kale kakati nga nsose kugulira erya Pastor Aloysius Bujingo. Pastor Aloysius Bujingo ng'emumanyi nti bazze bagugulana ne bapasita abalala naye nga okusingira ddala babadde nnyo kawanango ne Pastor Jackson Senyonga na kati lukyakoya. Pastor Bujingo yabadde agenda maso n'okubanga ayogera ajjukira nti Pastor Senyonga yagenze maso n'okubanga akolera mutabani we Joshua Senyonga uyabadde agenda maso n'okubanga awasa Joan kwegamba omukolo guli gwe bayita makeke mawuno manga gwabaddeko ensimbi empitirivu obungi oba ogenze maso n'okubanga wetegereza emmotoka ze bakozesezza a decoration yabadde n'ebirala bingi nnyo. Jukira nti bano baadde bagenda maso n'okubanga ku bulango bw'enjolo ku TV ne radio nga bagamba abantu muweereze ebirabo ebyokuyozayoza Joshua okubanga tempo za tuse kula lyo kubanga ayanjulwa obanga awasa ekitali kibi. Naye Pastor Bujingo avuda na gamba mutufu naye musajja ono anakomya ddi okola ebikolwa ebitali bya bwa Katonda, okola ebikolwa ebitali bya bukristayo, okola ebikolwa ebitali bya bwanadini. Na gamba nti omukulu ono alabikidde nnyo bintu mutufu ebitali kugamba ene kigambo kyakozeseza kugamba ebikolwa ebiri devil kugamba ebintu nga si bya bwadini obanga biri wabweru wa dini. Nagamba nti omuntu ono gwe mulaba ayegeze maso n'okubanga akola embaga eyakawumbi obwe bukadde n'obukadde bw'ensimbi abakozi be ku TV babanja. Nagamba ekyokubiri abakozi ku radio babanja ayinza n'okubanga n'abaweereza mu chaachi nabo takola ki tabasasula. Kakati ne weesanga ng'omukulu ono yakutte ssente obuwumbi n'obuwumbi obukadde n'obukadde abutadde mu mbaga y'omwana naye ng'abantu bataddewo okubeera ba asha biki okwogerera n'okukola biki nga mutuufu babanja era nga TV eno ebeerawo ku mabanja n'ebintu ebirala bingi. Naga mutuufu omuntu akola ebikolwa ng'ebyo teyalisanye kubanga ayogera mu bantu, teyalisanye kuba musumba, teyali baddeko na kyakola nga kyesembereza eddiini okujjako ng'akyusizeeyo byakola n'afuuka omuntu omulambu era omwerufu byakola. Ono agenda maaso n'agamba nti mutuufu ebintu byalabikiddemu omukulu eno biwerera ddala. Takomye ku ekyo kyokka ajjukira nti waliwo ebiseera ebyo mujjukira abapasita abavaayo ab'enjawulo okuva mu disitulikiti ez'enjawulo n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga balumiriza Pastor Senyonga okuba nti yabajjako ensimbi asobole okubanga abakolera amachaachi abatwala ebweru n'ebintu ebirala n'okubagaziza ministries zaabwe zisobole okubanga ate empozi zigaziwa mu Uganda kw'ossa ate empozi n'okwetoola ensi yonna. Ajjukira nti bintu bingi nnyo bizebireka n'abakozi gye buvuddeko olw'omuli ya gavumenti babanja emyezi esatu ejemba beganga tebasasulwa olwo ne batukirogamba nti Top TV egenda kubanga eggalawo olw'ensimbi oba olw'okubulwa ensimbi ez'okubanga zigiyimirizaawo n'ebirala bingi nnyo ebibadde bijjanga bifuluma ku mukulu ono Pastor Senyonga n'okugulana n'abapasitaza abala ku bano naye alina entalo nnyingi nnyo zagenda maaso n'okubanga alwana alina olutalo ne Pastor Kakande olutalo yalina olutalo olunene nnyo ne Pastor Igo Mugenzi kati ate alina olutalo ne Pastor Bujingo n'abalala kwegamba nti omu ku abo abatakkirizagana n'abatakwatagana banne mu mulimu guno oba mu nkola eno ey'okubeera bapasita. Kale Bujingo awo atabukidde n'agamba nti sooka osasula abaana b'okozesa olyokodde mu kubanga odda mu by'okwejalabya n'okwesanyusa ng'ate abantu abakuliraanye oba buvunaanyizibwako si basanyufu wadde n'akamu n'akatono. Kale ebyo biri awo bapasita munanga abasinga bw'ogenda maaso n'okubanga ogobera institutions zaabwe munaye ebintu by'okusasula abakozi beka bibakaluubirira nnyo simanyi oba kiri mu DNA
oba nkola yabwe oba kyabwa katonda simanyi sinza kugamba nti kino oba kiri kye kiba tumukole ekyo. Naye abasinga gwe begendereze nnyo bapasitaz abalina media houses abalina institution ez'enjawulo okusasula kwabwe lutalo. Sigenda kumenya n'omu naye gwe genda ng'okola okunoonyereza naawe nza okubaayo ne banno nga bakola nza okubaayo n'omuntu gw'omanyiyo. Ayinza obutagamba kitufu, ayinza obutakubuulira mazima. Naye gwe kola okunyweza okuko, ojja kuzuula nti mutufu bapasita bano ate bwe bituuka ku bantu ababeetoolodde ebintu munaye tebiba byangu. Kale nno bw'atyo Pasita Bugingo bw'alumbye era n'abakana Pasita Ssenyonga n'amugamba ebintu bino si bya bwa Katonda by'okola, ebintu bino bya bwa devil, kwe gamba bintu bya kibi bya kizikiza. Era ebintu bino wali soso kwetereza nga gwoso okobeeko byokola abantu byasooke bawulirize. Era nagamba nti mutufu ekintu ekyalikoleddwa yakikola opposite, ebintu kyaki byalina okukola yabikola opposite. Kale no bwatyo bagenze maaso n'okuba nga amulabula n'okubaako engeri gyamutangazaamu byalina okukola mu kaseera kano. Eyo nga nvuddeyo ye Pasita Ssempa mumanyi bulungi nnyo owa kyaki eye Makerere Community Church, avuddeyo n'agamba nti Lwasa Emmanuel Kaweesa mumanyi oyo mugaga e Masaka yafulumidde mu katambi ako nga mwakalabye, n'agamba nti mutufu ono yeetaaga okukwatibwa kye kisookera ddala, yeetaaga okukwatibwa n'akazibwa akana n'akataano actually ekyalivuddemu nakumusiba. Ekyokusatu yeetaaga okuba nga ate mpozi akubwa embooko addemu kwe gamba amagezi agategeera. Ekyokuna kwe gamba yeetaaga okudisiplininga oba okubanga ate mpozi abaako byaddamu okukola nga teyeekuusa ku bintu byefaaniriza bwebityo. Kale nno bw'atyo Pasita Ssempa bw'avuddeyo n'abeera mukambwe ennyo eri Pasita Ssempa, agamba mutufu by'okola biswaza abasajja era abasajja bonna kati mutufu baswavu olw'ebintu byagenze maaso n'okubanga weekola. Weetaaga mbooko, weetaaga kusibwa, weetaaga okukwatibwa, weetaaga kuzibwamu magezi kubanga mutufu ekyo kiwakoze kibi nnyo nnyo nnyini ddala. Pasita Ssempa ebiseera ebisinga munaye bebamu ku bantu kati abeetanira ennyo amawulire era baagala nnyo okwogera ku nsonga zonna eziba zibuguddewo mu ggwanga era munaye neeno teyamulese bwetyo. Mujjukira bingi ebiza bibeerawo nga jja abyogerako ajja abyogerako newakubadde naye alina ebimwogerwako ebirala tebuulizi nabyo mubimanyi, ebimu tubibagambako ebirala tetusobola olusuku byebagambako. Naye nga ekikulu mukyo naye ayina ebibye ebitamutambulira bulungi era naye ebimusobako. Omanye ate ebiseera ebisinga bwe weefula nti buli kimu okyogerako, buli kimu kikakatako kyogerako n'ebirala bingi oyinza okwekanga nga ebimu tebikutambulidde bulungi. Mujjukira wano yali omukulu Pasita Mondo Mugisha yagenda maaso n'okuba nga anyumirwa eggulire n'anyumirwa amawulire naye ebyamuviiramu tebyali birungi, kati essaawa eno aliira ku nsiko eggwanga lye awulira nga takyegomba kubanga aliddamu. Kati munaye ne Pasita Ssempa y'omu kwabo abantu era abatava mawulire naye ebintu ebisinga bitava mawulire amawulire age gabikomekereza naye ng'ate oluusi tebikomekeredde bulungi. Kale nno kyayogedde kituufu era yagambye nti mutuufu no yeetaaga okubanga bamuteeka mu kakiiko ka Pornography Control Committee asobola okubanga yennyonnyolako kugamba lwaki ebintu bino byalabise bwe bityo. Ekikulu kiri nti ayinza okubanga Lwasa Emmanuel CA yagenze maaso n'okubanga akikola naye ate wabanga yeyabikiddemu n'okubadde yeyeegaanye ate kiba kirala kubanga omuntu yenna oba otuuka okukola ekikola ng'ekyo kyeyeza nti oba oliawo newe bifuluma oba okimanyiko kubanga w'okakolera omanya nti kasobola okuliikinga kasobola okufuluma so yina okubeera ng'owegendereza n'obutakola bintu ng'ebyo. Kale ge njagadde okubanga mbawa agakwata saidi eyo njagala kubanga ate mpozi mbagaliza naku lulungi ekiro ekirungi kusa ate mpozi n'emisana. Nze Salina Sifa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.